Naye Maulana bw'omuyita imamu ndabanga kitiibwa kinene kubanga Maulana mumanyi nga muzanyi wa katemba. Tabanga okusibirako omuntu ebintu yabadde ali mu katemba we. Atiko kuba na mukyalo oyo. Muramallani. Ebikutaganya noga nti ekikyekyo ekijja kitongenda. Nga kiki? Obufumbo abantu basobola. Yawadde ensonga ki? Baba yekwasa Ramallani. Baba yekwasa Ramallani. Kale ng'omukyalo oyo namba bbiri simu woowe. Nga yawadde amubawo. Kyagamba nti Katonda emyezi giri tabaddewo. Allah teyabaddewo yazze mwezi guno. Gambo nuwa teri agamba tobe ya abantu mwena mwena abebusika njagala kubategeeza nze Misa Kisemakula wano ngenda kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao nga tubendo ngo paka bude kumacha sagala muri musigaleyo omutwalo gumugumu omutwalo gumugumu nga tudigida mukulika omugalo oliko mukutu gwa Uganda byogere yonaje sinzira kubatengo tupeba nyebali lidala. Kubiriza subscribing, sharing, commenting, sakono kunso kutuga Uganda byogere, atuga mantu na mubuli mbera. Yokola analysis gati ya kunso akubombolira nsonga sakono kuwa emboze sali za bulijjo. Nze kakalam de answer side yenu athari ku camera eranga tuli side ze bombo. Aha. Bakwanti ebisere ebisinga tubera mu bitundu nga bino guno muzikiti gwegwe muzikiti gwe bombo. Masigidi kadala nkoko njeru. Nkoko njeru. Aha, babera kena bali ebombo wali eri tudde bufe matu de maso wali naba tauni ebombo yenyini nyini. Nzijukira twageno laba lili paze mukwani. Eh, lili paze twadda bwetu ti. Emabe egundi. Wali musale nnyo mukula banga mulwadde kitanda awo. Nina Sheikh Kalundu ali wano. Tugenda geza ko kwatenga tuwaya waya mu mpola mpola. Nenga tuli wamune banapo babiva organic na chete product bana yakama ko kuzigula mu bilisi kwa pressure ulcers. Nawe msajja atawanyi agenda nga manyi gageraga kulega ya mpola mpola. Access building Rwaga Road wali wasanga ba Dr. Senjewo so kwata kuba kuna mezi wansi wa screen age ndo so kwata chitambulya dala bulungi nyo. Nyongere kubatenga kujukiza abantu bebusika ngira kuzo mwezi mwenda omwezi ogwa mwezi guno mkuru papa Misa Kisemakula kula gera kubatenga ja club 71 X webusika so kuyingira mtwaro kumugo kagoka simanyo bona abera bana abantu bevumba abantu be abantu begayaza abantu ba around yo nayo nawo musiru kwata amusinkana mugenda koko club 71 extra so kwata mdigida mpola mpola omukulu Sheikh America komeyalo mbadduwa era atawanzibwe bizuwe byenja olonsonga za kwebuza nsonga bichi oso kwate ngogenda kwe wa Sheikh America kakomo asangi basaidiza wali eri kabulengwa nasana nasulu kwate nga kutasa mpola mpola Sheikh assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh kisibo kitambula kitya alhamdulillah wabula ombuzize kibuzo nayenze sijja kutandika bwentyo Alhamdulillah allazi Allahumma salli salata kamilatan wa sallim salamatan ala sayyidina Muhammad alladhi tanallu bihi lukadu wa tanfariju bihi qurabu wa tukidha bihi lahawahiju wa tunallu bihi lagaibu wa khusnul khawatim wa saskal gamam biwajhi alkarim wa ala ahlihi fi kulli lamwati wa nafasi biadadi kulli ma'alumi laka Alhamdulillah twebaza Allahu tabaraka wa ta'ala oyo nanyini kutukuma okutujja myaka ebiri ejali ejaka zigizigi okututuusa mu kisiibo kino ekya Ramallani n'atutuusawo nga tuli balamu wallahi nga Allah yatutta abalala abanene abakuku nabo boolanya naye nga ffe tetuzitowa yadde ki naye nga Allah akkiriza ne tubeerawo kyo nakyo tukimwebaliza kubanga okusiiba tteeka yagamba nti kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min kabrikum timulalikibwako okusiba nga we nakulalika kwabo abaabasookawo bajjajjammwe abazaala bajjajjammwe okutuukira ddala nga nze Kalundu Sharifu Seeka okutuukira ddala kubakakalaamu bano nga ze eri Seeka nga tusiiba Allah bwatyo byateekawo okusiiba tteeka singa oba nga tolina mbeera ekulemesa kukola ki kusiiba falhamdulillah abali mu mbeera eyo nga muli balwadde tusaba Allah abawonye abaafiiriddwa tusaba Allah abasaasire mugume insha Allah tuli mu kisiibo Muganda nga kakalamu ankyaliddeko wano ebombo ku muzikiti gwa Kadale nkoko njeru era mmulaba
azetu nyumie mumu Ramallani kubange chisibo chirine ntwala je chitwala mwabachi abaddu atoku sibaba nange nabali yadde mulimo silamu wali yaba gagga abamanyi yadde siba silamu nabo balete kufuta alikuwa masikidi mujiraba wali wabasiba beta gokola chi okusibulukuka atebo sibulira omuntu obanga nawa asibye bismillah insha Allah erageze nokona ko chinnti chisibo ngeje chitwala mwabaddu ba nengamba mukama katundo batukoze tutiya bantandikirewa ninesonga ze tubadde twagala okwogera ko ku munkola ye kiisira naam tulina omwana muleza mukwano gwe bamuyita Maulana olutalo lwabaluseewo ekiro ekyakesizo lwaleero ewaka okakananga omukazi amusibiddeko ebintu ng'ani asibiddeko ani omusajjawo Maulana imamu Maulana imamu Maulana ekisibo bale bagamba ekisibo kikoze kitya imamu ekisibo kyamukoze kitya kale lwakuba sirina kitabo kiregisitalingibwamu ba imamu otankana sirina kitabo mu registeringibwa ba imamu naye Maulana bw'omuyita imamu ndabanga kitiibwa kinene kubanga Maulana mumanyinga muzanyi wa katemba tabanga okusibirako omuntu ebintu yabadde ali mu katemba we imamu mu kisibo binge imamu kitegeeza ekintu kinene nnyo kubanga imamu yabeera liida w'abantu ku muzikiti ogumwa eswala y'abantu 50 yese kinnoomu nga yagikulembedde ng'ensobi zonna ezikolebwa mu hukukatani omuguwa gumuli mu bulago saagadde kukakkanya muganda wange Maulana naye bw'omuyise imamu waniŋŋambye nti Maulana ono musajja wo munnakatemba ageegeenya ebintu by'obusiraamu ng'abiteeka mu katemba ekyo nakyo kibalumira ludda nti nze obutatulumira ludda kuba sikirinaako tambu naye yawula ebintu bibiri imamu oba muzanyi wa katemba musajja mukkiriza naye era musiraamu musiraamu munnange inshaallah yakoze atya mukazi yamusibiddeko ebintu eka netwebuuza nti mu nkola y'ekiisiraamu era n'omwezi guno ogwa Ramadhan omuddu wa Allah aba yakoze atya omukazi omwezi guno kiki bayinza okugwogerako naddala mukwawukana شهر رمضان الذي أنذر فيه القرآن ومزي قوى رمضان قوى الله تبارك وتعالى قوى يسزامو يكتابو يكتوكو القرآن الكريم أما تيكا قانو قتوليمو قابو سلامو قتوفو قتوجتو سيبه ومزي قنو قوى رمضان الله ميسز يكتابو يكتوكو القرآن الكريم كتما أولانا بوى بيرانج يكامو قوزو مشارا كابد يكسيبو ayinza okuba omutuufu mu nsonga naye ng'ate ayinza obutaba mutuufu kubanga emabega bwonna emyezi gyonna egibaddewo okuva Allah bwe yatandikawo ensi eno Allah abeerawo baba Maulana nga yagobye omukyala lwa mwezi guno eba nsobi kubanga Allah tavaawo tesisuubira ati mwezi guno mpozi tebaabawoowa yagende wasenga nakyala nakyala bananyini kuba nti balina obuyinza kumuwala ne bamumuwa sibeguli ne bakkiriza naye bwekibanga bwe baba baamuwa obuyinza obwo atiko kuba na mukyala oyo mu Ramadhani nga kiki obufumbo abantu yawadde ensonga ki istikharada ki gyawa eggwanga gyawa abantu ba famire gyawa mikwano gye ensonga eyanteesezza omukyala yeeno kubanga huwa mawjudullah Allah ajjudde buli kiro buli lunaku buli ssaawa buli ddakiika tekyuka yamutadde bwebanga yagenda ewassenga kitegeeza alina olukusa saidi y'omukyala emumanyi balina okubuuliza kubanga ensonga ezifuga obufumbo nyingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti bwe tuba tuwasa abakyala tutunuulira ebintu bino wammanga yatugamba nti jamaliha bulungi bw'omukyala mukyala anyirira kigero kye afaanana atya wali hisabiha olulolye avaawa bamuzaalawo olanya bweyaveeno mu bavandimwe bamuzaalawo atunyefunza bamuzaalawa avaawa bebano abase bebano kiki abasezi olina okutegeera olulyo ekyokusatu walmaliha bugagga bw'omukyala mukyala asobola okusitula omuki asobola okusitula omusajja eyo nsonga yakusatu walmaliha
Hadija radhiyallahu anha mjali mchala wa nabi tiyasara ya de kuswala. Ne yakola contribution kubusiramu nene nyo tiyasara ya de swala. Ne Hadija yali mchala mugagga mumaka musudi la arabi atenga asingane kunabi emyaka. Ne yabeza onyo busiramu. Era yabeza onyo nabi. Kakati ebintu ebyo maulana yagenzo tunuli yali jamali obulungi bwo mchala badete bukola. Ha? Wali sabi olulio lunyomofu olulio olulio mchala mwava eh hey. Eh yagenzo okulaba walmali ha mwavu munaku eh hey. Nabi yatugambe chokunene yagama tafarukadhu bidhatu dini tutunulile dini kati bwe yagende wasengo ngaenzo kuba yagende wasenga na achara hey. Na labange ebintu ebina byenjogeddeko omuchala tabirina na muta eh hey. Ah kibera muluna kulumuloka tekiba muluna kulumu banange almahabba walmawadde zona zompa jibiri almahabba sanyu eliyo muchala walmawadda nokumwagala walmagfura nokwesonywagana ensobi kati maulana ateko okutegeeza ensonge gwanga lwaki yataddo muchala nebwa banga yakitadde lwakweja akajja akalwaki vubukana mbere ekyo wallahi Allah akubachi guko ataba kyalabo Allah yabakolima nesheka walwona ku muwami lwali bulirizibwako Ebisoboka ngaddi sengo muchalo ogoberere ebintu ebyenkugambye na bibiya gamba omusajja mukasera ko kwa ukananga olaba maulana bwe ngaba yakanye ne muchalo saide ne janga omusajja gobawolereza ko nti kuluno omusajja yakoze kitufu kyokubiranga sibira ko muchalo ebintu nanti omusharia y'obusiraamu mu mateka g'obusiraamu bwebanga omuchala omwami n'omuchala baawukana waliwo ebigobererwa procedure Tova mu very abruptly nugama nti zo muchala mukoze eki mutadde okisegedde bulungi olina byogoberera ekisooka kye bayita hidda omusajja ngo yawukana n'omukyala wateekwa okubeerawo hidda egobererwa nti olaba omusajja ne woofa waliwo emyezi emeka egibeerawo obalaba omukyala bakonfaamingeze ennaku kikumi mu ameka omukyala tali lubuto olubuto oba tutandise olabika ng'akaana katandise okukola ki okusamba munda naye hidda bw'oba ng'oyagala kwawukana namukyala olina okubeera n'omukyala ewaka okusinziira shariya bw'ebeera mudde n'obeera naye asula mu buliri mwosula omuwa ebizigo nga bw'obadde omuwa omwemere nga bw'obadde ogimuwa bw'apatayiza bwambala nga bw'abadde abuta bwambala singa ennaku ezo ziggwako nga mugambye nti ennaku mmeka nti ennaku nkaaga oba ennaku asatu ne ziggwako ng'omusajja togambyeko omukyala nti hajati salaamu alaikum kyuka eno eyo hidde kakatibwawo okuwandiikibwa naye senga kakutanda ng'ebula jesiti ssaawa bbiri hidde gweko ya nnaku nkaaga oba nnaku oba nnaku asatu nina okwata ku hajati hajati nina kwatako naga nti bisimila tyali seeka ngasanyiza okulaba newabeerawo embeera ebeerawo eyo hidde tebalibwa omuddamu ne mutojjera buto mu bufumbo kubanga Allah yali tayagala bantu babaddeko wamu kwawukana lwaki omanya omuntu naye naakumanya ne mwawukana ekwo kwe kumanya entonda ya Katonda kuba omusajja yenna bw'akeera ku makya n'ajjako engoye ze n'omukyala n'azijjako oba otegedde obutonde oba otegedde obubumbwa bwe Allah yamuwunda atya oyinza okukifuula kalaaman nga buli wadde oyogera ekyekikaze ekyekisajja kyova olaba nti amateeka ga sheriya mu nsonga y'okwawukana mu bufumbo makakali bw'oba omukyala nga ggwe maulana agamba nti nkooye omukyala ono mukyala yaani ya rabbi ye omukyala oyo mukyala yaani ye simanyi asiritegeera bulungi naye nga omukulu alina akize aina ekize bbiri bw'aba alina kibiri kati bw'aba yawukana mu mateeka g'obusiraamu nga yawukana n'omukyala alina okugenda mu bamasheekh ne babakiri bonna abaaliwo nga babagatta n'abategeeza nti ensonga bweti ne bweti eri bweti kati baimamu ne bagamba nti tukyetegereza n'abazadde ne bagamba tukoze eki kati muddeeyo ewaka abantu bameka babiri lwakuba waliwo ebigoberera senga omukyala bw'anyiga ayokyayokya engoye ayonoona ebintu mushali esobola okugamba nti ogenda kutuula idda ng'ogituulira wammwe noono ng'abeera eno kisobole okulaba nti mwezi ennaku temwekubira masimu otegedde bulungi naniyirwabeerawo era abafumbo baagala waliwo ekintu ekikwekebwa abantu abagala era tibabulagera n'agamba nti maama nti taata imurani oba seeka gundi nti ensonga bweti jaddeyako namusonyiye
Obo mwana na umusajja na jana aga mama nakole ensobi bweti ne nkomye onnetonda. Kubanga omukwano gugula byonna. Omukwano tewali kyegwenkana nkana omuntu akwata hali yempya yubyeru najuwa kaunde empya najuwa omukyala. Nga ge mahali gamuwadde ate nga mutwala na waka. Kubanga omukwano omusajja nga ayagala omukazi oba omukyala nga ayagala omusajja toyina wo kigerageranya. Bantu baba benkana nkana mahabba gamuwadde ge babeera nago. Naye kati mawulana. Yatuule ennaku ezo ne batuula eyo ne bayisiŋŋanya n'omukyala ku bulingo omukyala ayambadde bw'apatayiza bwe yeesiiga ekizigo buno bukulimu bwe beesiga nanyina n'ennaku ezo ne ziggwako ezaidda nga tamugambye nti wo wayi kitegeeza nti tekyabadde weekyo bw'aba yeekwasa ramallaani bw'aba yeekwasa ramallaani kale ng'omukyala oyo namba bbiri si muwoowe nga yabadde amubawo kyagamba nti katonda emyezi giri tabaddeewo allah teyabaddewo yazze mwezi guno banange waliwo garanti gwetukola akaseera kano omuntu wakeera kumakya mu mwezi gwammwe guno n'ageza agubaganya omukyala busimu woowe awe bannanfuusi abasooka kuba omubaka muhammad sallama yagamba nti abannanfuusi baba basiraamu bannanfuusi baba baki basiraamu kubanga omuntu tasobola kuba omuntu tayinza kulyamulukwe nga tabeera naawe amala kukusemberera muntu yenna anakola ekibi anoonya connection ani akutuukako kati abaddu abo abakyala abazaana ba allah abazaana b'abasajja mu bufumbo abaami n'abakyala betereze bwetereza rabaallahi oba yakusanze yakasiibwako ennaku bbiri ssatu temunneewoowa bazadde bamwe mubagambe temulina nnyo kyemwagala babawoowe kubanga okuwoowa bigamba ate byogera bantu nga abazadde basiibye ne baleeta omuwalimu n'abawoowa okitegedde bulungi so abali ku mukutu kuna abatulaba bonna n'abateekamu ensimbi pulogulaamu zino okutambula nga seeka munnange ono naye omulombi w'edduwa omanyi nange ndi mulombi wa dduwa simanyi oba obadde okimanyi seeka kalundu omulombi w'edduwa ebbombo nange ndi mulombi wa dduwa naye abali ku mukutu guno babeere bamusitamia nnyo baggule amatu gaabwe mu kuwulira babeere nga baggula n'amaaso gaabwe balabe tebeetantala okuta bakyala baabwe mu mwezi guno ogenda kubeera ng'oyozeza n'oyanika muki kubanga allah waali bajahade bujahazi balafuba ne balabe nga bawowa bakyala bano kati ate ennaku zayoserezaoba zasobezaamu wamala nazisiiba gye bujje omanyigana amasaara mawanvu kakaraamu gwe mwayiga bino byaba mawulire kugenda gundi kakubidde wa naye zino ensonga z'obusiraamu ze ngenda okwogera kaabe mukama wange mufuti ramadan mubaje kaabe supreme mufuti ekibuli majirisi lulama bwetuula akakiiko k'abamanyi be katuula kasengejja ensonga ezoogera bamashiyeehu ne bawalimu nabaki omuntu singa okeera ku makya n'omuwola emitwalo emeka ebiri n'akugamba agenda kugireeta enkya nga masitira alina zizza nkya n'atazireeta ne wayita ennaku mmeka nnya ne wayita ennaku mmeka nnya n'aleeta ssente ezo omuntu oyo aba asasula oba abatasasula naye abatasasudde mu buki nga bweyasuubiza abatasasudde mu budde naye abatabaliba mu balyazaamaanya otegedde bulungi kati omuntu okugobaganya omuwala yenna oba omukyalo ge nti genda kusiiba genda kukolaki ezambi ly'obwenzi ddene naye omuntu mukyala waalina okubeerawaawo n'akufumba ebimere n'olya n'onywa kubanga boona asiba yaumal kiyama allah agenda kukubalako ebi ekintu kino wammanga ndi kituvu okusiiba wasiiba naye wasiiba tolina ng'omukazi gw'oli naye simuki nga simuwoowe ne waba takusanze mu kisiibo ekyo kikuvunaanyizibwako hatta ebbanga ly'omala ng'omaze okukutulawo ezzambi eryo kati abantu mwenna abeeteekateeka muleme kutya mwezi gwa ramallaani kubanga guno mwezi mutonde nakyo kitonde nga ggwe temugufuula nnyo mwezi gwa nkizo naye munyiikire okulaba ng'ate muwoweramu abakyala muleme bagobagobanya kubanga ate boona amugobana agenda ate enkya ajja kudda nga ramallaani ekoze eki era seeka mu mwezi gwe gumu guno mukulu isimolaxis avaayo agamba nti ayagala kwetonda byonna byonna bye yakola before nga tetunabagenda mu mwezi gwa ramadan
era yetonda wa Bobi Wine ne yetonda byo mwatabani wa Bobi Wine na sabati guno omwezi kuba gwa kusonyiwa gana abantu bamutwalaganya bagamba nti gwe yitoga majaja ichuli igwe ngamba president wa blogger yesebo wallahi omusajja oyo musajja singajja nga sinagenda kujaja ichuli kankuotegere nti byenjogera sogera mbozi yange omusajja lunaku lumu yatta abantu kyenda mwenda ngabuza yatta abantu kyenda mu mwenda ngabuza omuntu ogwo amutte aweza abantu kikumi atambula atuuka ku musajja amugamba yatta abantu nakowa natuuka ku musajja namugamba nti wallahi nzisa abantu naye ku bintu byenkola ebikolobero byenkoze n'abantu bensi Allah asobola okunsonyiwa yesebo omusajja namugamba nti ebyo ku byokoze tosobola Allah tasobola kukola ki kusonyiwa naye omusajja nanyiga n'amutemako omutwe naye namutta nibawera abantu kikumi otegedde bulungi naye omusajja bwe yamala okutuuka yali eraddamu atambula n'asanga aiseko namuganzisa abantu nina ne gwenziva okutta wali era wa kikumi namugamba nti kituufu Allah asobola okukusonyiwa kubanga inna allaha mazima Allah ye musonyiyi asinga abasonyiyi bonna era buli muntu yenna omuddu eyeteekateeka mu ttuluba lya Katonda okusalira abantu ky'oba olaba yaumal kiyama Allah agenda kwogera yekka tewali agenda kwogera yenna okujjako nga Allah yali bamukkiriza wakala swawaba ate ng'ayogera mazima teri pulida teri ki kakati jajja uchuli bwagenda kwenenya nange muwagira hakole istighfaru yenenyeze kubanga atatya Allah atatya muntu tasobola kutya Allah ate bwe batewebaziza gw'olaba onebaza otya Allah gw'otalaba I know Otegera la yashukuru kalila la yashukuru kali kathirin ateba zakatonda sobola kusima chinene omuganda waagambira nti nyama ntono kayane eri muchi munkwawa abantu bano bebatukakasako nebaga nti gundyo yabadde mulungi falhamdulillah mungu amusonywe byakola chi byamusobako ati wabaya gadde okwetondera abantu nga yetondera Bobi Wine yetondera Solomoni otegedde nabantu bonabe yanyiza musajja mutufu agende maso muwagi era bwana aba yeetaga inshallah tujja kubeera onange muyambeko yeetonde okugonda kikulu nnyo nati bagamba nti bwati bwayogera bulijjo namala addamu nayonoona bwanayonoona ennaku z'omubbi zibaana naye engeri ffe gye tutali Allah tetulina kumusalira musango wakitiibwa Allah yekka naye ate omuddu bw'alaga ekikolwa ekyokwetonda okwetoowaza aba mutuufu agende yeetonde bisimillah tisobola suuka wanosika naye yanza nnyo neyanzege Naam. Tunafuna yona kadaka la mulungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Nange nja kweyanza omukutu guno gutuliko na mwabagukolako mukadde bafali ku kamera n'abateeka mu ensimbi n'abantu bonna n'abalaba obulabi. Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Saba Allah nanyini kumalira mu bitonde byonna ebiri mu ttaka ebyogera n'ebitogera ebiri mu bbanga. Byonna ebiri n'obwetaavu bonna ng'oli ku mukutu guno. Ng'olabye bulabi ne bwe tolina kyoyogedde maama waawo n'ebimutawaanya kaabe mikwano gyo mwenna waza salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.